kabola binse chuo. Okay? Kwa tuchiimbi the band. Of course, okuyimba oko tuchiimbi okumaluwa miyake mbaka. Tuwe wagile, tuwe wagile. Abantu mtu wagile. Katotia nti abantu bata niso tuwa gila. Immediately. Katina hawa imbi tu. Tuwe wagila. Tuwe yagaliza. Hato inachofirwa. Ngaroni afunya abantu. Nga kamilio ni juziza. Nga kenza juziza. Spice gana juziza. Ofirwa achi. Bebe bebe bintu benja galo kwevu uzako. Tuwe inachofirwa nga mbimu mtu wakweze senti. Actually, chiyamba nyo buli muntu wakola yokuti kusente. Kubanga tibakusaba gomu. Kuchala gomu ga gomu. Bona bona nyo. Kula ba enemies banji. Ati tusobola kuwa buli muntu. So, chiba better no yamba buli muntu. Naba nga so kufuna kusente. So, mu music industry today, msubira nti, jetuku na akomo kuwa gidaba imbi wana. Jetujoko mkula chi. Kukweja kechizi uchaba. Kwa fili uze. Kwa bata sobola. We must take this industry as a job creator. Music industry is a modular industry. Atu ina families. Atu ina vijana. Tu kose zikampu. Okay? Tu gagawa lide Uganda, sa America. Okay? So, chite geza, tu sobolo kwe yonge, na netufuna ba MPs, banka, tu ina ba member of parliament. Okay? Tu ina ba ntumbukule mbele. So, industry is so kuzimba. Nae zimba mungeri ya zimba tuwe ya gali zimba kwa sikoti. Omana kingi sana nga kwa takinga nyo. Mbozi, kutia jivu zimba. Let's talk about chiwatu. Today chiwatu. Kakati of course zimba dendu bero mwaka muna sikozi chiwa. Tugena miyaka ya satu. Uwe na sina. Kumbale tuwa kwa kukwede na hati. Of course tondeke chiwatu ya chiwatu ya choka. Chia nina, chumala kwa mwaka. Uwe ya... Binaba imbi wana baba sinze mwa abanene wana budget watu wanabimwa boxing day so saba bana yuko na wili na mje mu pagire mu je tubera o tuni mirwe tuje mwa kana bimu kaga boxing day muchimani gets tubera tugula o ku macha sawa nya jana bana bo munyumirwa sawa emu abana babana ni babazayo ndo mune kwaje paka sawa musambuze kiro sino lecho abiri mukaga tondeke chiwatule Sagala galami big. Big size. Magic chigwe moina mabasatu. You bebe call you babwa ine kameni. Mwana yogera bogeze nti. Bano tebali anywhere na kaba ngate waina chi. Waina chi munkoze te mukuteko. Magic chigwe moina ngamu mabasatu abasengala. Ko gamba si magic. Mwana maulira mukiriza abantu. Wakwe wachiti bwana kuwa bantu. Fetuwa sanga uwa Moses mtu. Na emu alimuli deko kamilio ni wabebe kuru. Uwa Bobby Wine nga ise chigambo Afrigo. Uwa Moses mtu. Nga chisamu wa maso. Chichiga anda uwa. Aba agana wachari watu. Forgue orugudo vyo tulimi. Tuwa sanga wa mtu. Mwari tambi kako. Na fene tutambuli laba mtu uwa alima. Watu watu kwa wachisoboro kienda. Nituongera yu. Na yenda tuwa wade respect ya mind. Kwanza sinache nsua kola nga sebu ziza kuhuyo msaki. Mzei mato. Mwete msu ula kumanya. Ok? Na hika tukwebo jema vega. Ngoga fetu veo. Baina chintu echo chivatele ukugira wa kukua watu. Mbua ho. Haku zira veo. Buwa tuteka huo. Wabantu vega tutake huo. Simwe mwa tuteka huo. Simwe mutule meleza huo baida. Atena fesi fetu ele meleza huo. Ba fans. Bacha agamba nti abasajja batabu sife tugamba. So katigobu ya galo tuja ugo. Mwimba nyoka kaseji. Bafani. Njidara tayabagaya wakasini. Kujia kulaba. Bantu. Tebajia kudayo tula wako. Na inga tona wako imba kaka sabani. Umala wuni. Okay. Then kujira kone vinte vila la vinte. Okay. Music siye kago bajaji. Okuwela wanawetu. Eneisa. Respect your even to your kula kunaba muzala zala mubakazi mura bibira bana kunaba nawe yagala kujja oyimirire mu position ya basajja abaina abachala ababalabirira abalabirira abana abana tubatwala mu masomero ngwa gwe obera mu bintu ebibwebula so no lecho okubera wanu position ya fegetulimu Uganda bangu gata ebintu bingi siku yimba kuka. Na yefe tuli ready okubayigiriza bichi byo gata.
so muteke ngo budde ekifo kyo kutekawo gap wakati wa finambu instead muzimbe wo rutindo muri wasoboze sokujja ne muguza step wa dako nze kuzeta kuba fitu kya sabu wangi genda tula bilirira bango ngamba ndekera okuyimbo gena kusasula fees za bana bango biruza mazi goga ne kusasula. So ororunku ororunku ganti tula biwa so sabala kinjwe tena sabu etu chenja gana nyakura hawa hini na wagamba yetu kendewa bibatu ulireko ni solo tujiwe sabote baji nyonyo na kati. But Jay, why, Bebe, when I'm what they call Antia? Okay? Abana, Abana, Bantu, Dimuni, Bintandi, can any number of Nene, Akasentica, Nkola Katono, Kwano Bangi, Bagala to Governor, Kolentia, one of the South Veda on the Mikwano Jogo, Gokola Jote Jidia. Okay? The Mabesi Getuina, Agokuwa, Oksolo, Sabai. Okay, thank you, Rasta. Thank you, Rasta. Sembayo, Mr. Funalist. List. Chiche tugendo kubanga tukwe. Kubano mwako kujanga. Kubugu wako, Bebe kulisti, mtu wa sinze, nadako, abantu wa soku benefitinga mtu, ala singo kujibajia kwa wanda. Kubanga tukwe bine, bitu vyo mbira asio, mbira asio, mbira asio. Tuwa gala tutekewe chiyo. Ye mba kwe kati. Ninaka site kwenye kabera mu nyumba za bayimbi buli mwaka nga nzimba mwenye omuyimbi abasinze buli mwaka agenda kuba asinze enyinja addako tulina ebitaka naye omuyimbi bwabanga omuwa ennyumba tusobola kusanga ngaabonaabona 10 years later. Okay, tusobola kusanga kati sente tezaakulaawo atandikira okukola bintu bimuzimba olwomuwadde ne responsibility naye abantu ne bakola eggwanga lino lisobola okukola ebintu bingi omuntu ajja kwebuuza agambe nti ezo sente zigenda kuvaawa zigenda mwetemufaayo nze ebbanga limaze ne president Museveni namukakasa ekintu ekyo bwekuntera okwo sente obutono obusobola okukola projekiti ngeyo naye mmanyi nti no abantu babeera babuusabuusa so ntutu okudde ne neetegeka so starting 2023 Bebe ku list the best artist ajja kufuna enyumba enamba enamba ngerina transferred mumanya ge naye ebigenderako just okwakuliza obutono bwanneeyisa ateta okusobola kuleeta mu famire yogwoye n'okubeeramu kubanga twagala bayimbi tube nga be babeerawo tusobole okuba nti tubafollowi nga tubayamba kwegamba waliwo pulaani awo eri mu environment naye kati ojja n'obeera mu bintu byoku waliwo kale amateeka agagenda naye matono ekuggibwako oyo no yes waliwo ebintu by'osobola okukola n'ekuggibwako kuba oba tosobola kubeera mu kisaakaate ky'abayimbi ngate gwe oswaza erinnya lyaki lyabayimbi ne bwoba gwasinze bumala okusinga n'ogenda notta omwana tugikujjako bwomala okusinga n'ogenda nga owemula kale okwemulayinza waliwo ebintu ebiri personal naye waliwo ebintu byetutajja kupromotinga mu music industry yaki ya uganda twagala decency gona za days ziri zetwabeerangaawo ng'abantu balowoleza mu kulwana kuyomba kola kitwagala tukole industry ffe tukirabye olredde ffe abakulu nti okufuna ekitiibwa olina kwewa kitiibwa. So nsuubira nti obuntu obwo butonotono teri muntu atamusobola. Okay, Rasta, katono nnyo waliko ku one of the local media company ng'olina ensonga gyogerako naye tewagirambulula bulungi nti waliwo ba promoter mu Kampala abaali bagezaako okulwana era abamu waliwo betulaba ku TV nga ebogera ku linnya lwe bagezaako okulaba nti balisiiga akasa ne ba blog abamu tubalaba nti bo direct baba batakinga ggwe ensonga eyo eri etya? Bebe ku
linya nene to sobra bisi kabisa kato uvoye na brasi no mukono ujja kuwa mukono gubenga gufu ili na ukule brasi so uvoye ya sayokera mbi eyo levu katate tu ajifamu mzo mtu agere uvoye just change agara buwanabo ulambo na gulivulu unji eyo kugere uvoye ajapitwa kama ante bisele evimu ava mbaba nilisi Maybe it will be good. I'm not a good one. I'm not a good one.